bajjukiza lwansonga nti saagala mwerabye. Tetwagala kutuuka mu wiiki bbiri ng'omwana ali waka kukyala ayenjeera. Twagala tubateeketeeke okuva na kati tusobole okutuuka mu wiiki y'okuzzaayo abaana ku masomero nga muli seeti. Kaakati abakyala abali wakaba ne mbabuuzaako mugamba mutya, weebale kuba maama mulungi, weebale kubeera mukyala mulungi. Ate njagala kubuulizaako ddala mu ngeri y'enjawulo, omukyala nga mu maka g'olimu wasangamu abaana oba baakuleetera abaana. Omwekati bibiri. Basobola okuba ng'abaana abasangamu nga bagenda babakuleetera mpola. Naye ng'asalawo n'ogamba nze kanfumbire omusajja wange. Abasajja bonna munnange buli musajja alina omuze, weebale kwegumya. Weebale na kuguma. Kaakati ebiseera ebisinga omusajja gyagendera eyo ng'akula batandika okuwanika, batandika okupowa, atandika okukola ki, kigambo kye kituufu kyeyinza okukozesaawo, awanika n'ava ku nsi. Naye mu prosesi y'okuwanika eyo, ebintu abakyala babadde atambuliramu bibadde nga bagenda bakola mwava n'agamba nti kankaddiire ewoono oba kankaddiire wano. Kakati tuli mu sizoni yakuzza baana ku masomero, oli maama mulungi, abaana obalabirira bulungi, ate abaana abo bayigiriza empisa, tewabavaako buvi. Omanyi abakazi waluwajja nga tajja bonyaabonya mwana, tajja mmukuba ninga tamugambako. Kati omwana n'abeerawo n'afuuka kabaka mu maka ga kitaawe. Aha, oli maama mulungi, omwana ono omukuzizza bulungi ng'omwana, omulambise bulungi ng'omwana weyandibadde yeeyisa. Kakati tuli mu sizoni yakuzza baana ku masomero. Kanako nno katego kalala, kino nakigezo kirala eri maama gwe ali ewaka. Omusajja alinawo abaana ababe bana, naawe olinawo ababo babiri. Ku baana abo abaana abatali babo kuliko ne kandideeti. Uganda namwe mugimanyi ennaku zino, sente tezibeerawo, naawe oziraba teziriiwo. Tuyinza okufunawo sente mu wiiki esooka nga zisobola okuzzaayo abaana nga basatu. Ng'ate nda tuyinza zifuna mu wiiki ejja kubaana bazakya n'abasajja nabo gye bali bambi bafuba. Tuli mu kukubaakuba busimu bwe tubanja, tubali bubi, tubagamba n'empaku sente njala kuzza baana ku masomero. Bali mu kutusuubiza eitha mu wiiki esooka eya February oba mu wiiki ey'okubiri. Kakati kano akatego kano tukayiseeko tutya? Kandideeti waali, n'ababo babiri beetaaga okuddayo ku ssomero, sente eziriwo tezimala. Njagala okirowoozeeko mukazi munnange. Sente eziriwo tezimala. Mu batali babo mulimu kandideeti. Eitha obaako kandideeti gw'ozzaayo oba okwata ababa babiri ne baddayo ku ssomero kandideeti n'atuula. Omanye n'ensi si y'abagezi bokka, naye ate ffe tulina okusigala nga tukola ebyobugezi. Omusajja oyo bw'abanga ekyamazima obwongo bwe butegeera bulungi ng'atoola bulungi nnyo, n'ogamba n'otuuka bw'ati nga tayimu y'okuzza abaana ku ssomero etuuse, n'ogamba mwami w'omanyi, tusooke tukwate ono kandideeti addeyo ku ssomero ye atandike. Kuba n'ono obwono n'omuka agende. Omusajja oyo n'oba omuwoza ebbanja nno nze nkubuulira, w'abanga alimu amagezi ate munnange gwe tolina right kukutegeera kwe. N'omwana ono yennyini kandideeti ono naye oba omuwoza ebbanja okugamba nti olaba maama aleka muganda wange gw'azaala n'aŋŋamba gwe sooka ogende, era oba omuwoza ebbanja. Kati nga tuli mu kuzzaayo abaana ku masomero, nga bajeti zaffe zaakwekubaakuba nazo, bw'oba olina ebbanja ly'osobola okuwola omusajja ono limuwole, oba olina ebbanja ly'osobola okuwola abaana bano libakole ki, libawole, kandideeti muleke asooka agende. Era nzikiriza omusajja oyo gy'anaagenderanga ne bw'anaagaana okwewummuza, mu kaseera akatuufu ng'alina w'atudde ne bannajja agambanga abantu, mukazi wange mumuleke, oyo mukazi wa njawulo. So nga tuzza abaana ku masomero, maama gwe abaana ng'obalina, ababo weebali, n'abakyala banno weebali, webabanga kuba n'abaana ku ssente eziriwo, abaana bano abatali babo waliwo asingako enkizo, naddala nga tulinamu bakandideeti ebifaanaganako bibiki eby'enkizo, si mu myaka, si mu kilaasi, naye enkizo eyo nga obwetaavu obusinga butambulira okwawukanako n'obwo we buli, kikole. Soko okikolere Katonda, naye nze nzikiza kikolera Katonda ne mu bulamu bw'abaana b'abantu busobola okwayira bisa. Kekamako olunaku olwali kyasimbadde nkugambawo obugambi nti olaba otya? Kikole olabe. Nze ndowooza abantu engeri gye bakolamu ejja kukyuka. Kiyinza obutasasula leero, naye ate ffe abatamanyiddwe tugenda kufa. Lwaki tukolerera leero yokka? N'enkya tugikolereko.